Kale, gumulunja tulaba kumukutu, vika exclusive. Tuli ku National Theatre, ilanga ziri sawa mukaga za kakona. Tusimblao, busimbuzi, ando za mujiraba, UNECC, Uganda National Cultural Center. Iwa suze omubiri gwa Honorable Kato Lubwama. Iranga tuolekera nkozi jagendo kusula olwalero ate aba familie abe kitundu kyeyo mukyalo jagendo kuganzikibwa mu nju ye yoluberera nabo basobola okubeera nga ate bamu kubako ko kuliiso obolyawo evanyuma ate n'okubeera koko n'omugenzi okumala koko n'akabanga nga bwe yasuzeeko mu makage olunaku lumu najja nasulako ku National Theatre olunaku olulala lumu still nemu maka jagenda okubeera nga aganzikibwa nayo agenda kusulayo olunaku lumu bwe kityo olunaku ate olwenkya asobole okubanga katolu bwama omubiri gwe gusibulwa. Yes. Tusibula National Theatre omugenzi Honorable Katolu bwama ate weyasuze nga tuolekera nkozi jagenda okubeera nga ate aganzikibwa olunaku olwenkya mu nyumba ye ey'oluberera ebisinga ogenda kubeera obifuna butereevu era nga bikutuukako emmotoka mwendi yeriranye Mercedes Benz ate omutudde omubiri oba omutwaliddwa omubiri gwa Honorable Katolu Wama nga guwolekera nkozi jagenda okubeera nga ate azikibwa abantu bakwatiridde ku kkubo wano ku mulyango ogufuluma theatre okulaba nga basibula obanga batunula ku Honorable Okato omulundi ogusemba abo abatasobodde kumulaba lunaku lwaggulo bonna bakuŋŋaanidde ku nguudo ng'afulumizibwa basobole okubeera ng'ate bamulaba bulungi nnyo nnyini ddala ate so emmotoka zeezo agenda maaso n'okuba ng'ate asibula National Theatre tumutwala butereevu jagenda okubeera nga aganzikibwa mu nju ye ey'oluberera ago wenna asobodde okuba ng'onaatweyungako mu kuziika ojja kubeera ng'ate otweyungako obutereevu so twolekedde mu bufunze nti twetadde mu ddene. Sajja wa NTV tababaze mu magezi. Boda ya kubidwe gali mubitibwa
njagala. Najitwala bati ebbanga lye njikwatidde sigimanyi.